Olunaku lw'eggulo abadde omutaka w'ekika ky'endiga lw'omwa Yinginiya Daniel Bbosa yakubiddwa amasasi agaamusse ng'anaatera okutuuka mu maka ge mu kikandwa zooni erungujja ekyaleseewo okutya. Omuntu omulungi, omuntu ateegulumiza, omuntu ayagala abantu. Tekimanyika kubanga omuntu gwe tulaba tusuubiramu kubaamu kintu ng'ekyo. Omutaka Bbosa yabadde ava kyaggwe ku mukolo ogw'okukyalira essiga erya Ssekkobe Gomve Katosi. Kati poliisi efulumizza alipoota kw'ebyo ebyakazuulibwawo mu kunoonyereza kwe bakoze. Omwogezi waayo mu ggwanga Fred Enanga abuulidde bannamawulire ennaggulu nti abatemu bano babadde basatu nga batambulira ku pikipiki namba UFX 754F gye babadde bakyusizza okuva ku UFX 754E. Yatiddwa mu ngeri ey'entiisa oluvannyuma lw'abazigu abasatu abadde batambulira ku pikipiki ekika kya Haju okumukuba amasasi agaamutiddewo. Abazigu bano twakizudde nti eno pikipiki gye badde batambulirako baakozesezza seroteepu enzirugavu okukyusa ennamba yaayo. Omutaka lw'omwa mu motoka ye ekika kya Land Cruiser namba UAH 637X abaddemu ne mukyala we Gladys Namudu Bbosa ne muzukulu waabwe namba PC. Poliisi egamba nti abatemu babadde bayimiridde mu kkoona erisembayo ng'onootera okutuuka mu maka g'omugenzi. Kigambibwa nti bwe yabayiseeko baavuze ne bamudda maaso olwo ne bamukuba amasasi asatu agaamutiddewo. Amasasi asatu gaasobodde okumutuusaako ebisago by'amaanyi naddala ku mutwe ekyaviiriddeko omutaka Daniel Bbosa okufiirawo emabega wa steering. Okusinziira ku Enanga babodaboda baagobye pikipiki eyabaddeko abasatu bano okutuuka e Bulange owa booda omulu yabakiise pikipiki ne bagolo n'alaya enduulu eyaleetedde abantu okubakakkanako ne babakuba. Abazigu bano abasatu baakutteko babiri be baasobodde okuba n'okutuusaako ebisago eby'amaanyi. Omu ku bo ye yafiiriddewo mu kitundu. Serunkuma enokono agambibwa okuba nti mutuuze mu kitundu ky'erungujja era waliwo abalaze nti bamumanyi. Omu yabuzeewo olwo Serunkuma Enoku ne bamuttirawo ate omulala Lujja Noowa emagombe yasimbyeyo kitooke era ali mu ddwalire ku lw'e Mulago gy'ali mu kufunira obujjanjabi naye nga babiri bano bombi beddira ndiga. Nga kye twagala ono abazza engulu atubuulire ebikwata ku lukwe luno olw'okutta omutaka Daniel Bbosa. Mu kiseera kino ono akuumibwa bambega okuva mu Kampala n'emiriraano ku kitebe ekikulu ekya Kampala n'emiriraano era tumutaddeko bambega abawerera ddala bana. We twogerera kati yasobodde okudda engulu era mu bbanga eritali lya wala tujja kuba tumufunako statement. Agamba bambega ba poliisi bakunganya obujulizi okuva mu bifo bisatu nga n'emmundu eyazuuliddwa etwaliddwa mu bakugu okumanya nannyiniyo. Enanga asimba obuvumu ababodaboda bwe bayolesezza okugoba abatemu bano ababadde n'emmundu. Obulabe bwabadde bw'amaanyi naye baalaze obuvumu bw'amaanyi ddala. Kyokka abanenyeza olw'okutwalira amateeka mu ngalo kuba kibuza obujulizi. Kiba kirungi okukuuma obulamu. Kituyambe ng'ekitongole ekipoliisi okufuna amawulire mu bantu bano okumanya. Ategeezezza nti ebyakazuulibwa bimala okwanika abo bonna ababadde emabega w'ettemu lino. Tulina essuubi ddene nti tujja kutuuka kw'abo bonna ababadde emabega w'olukwe. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.